Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo by'obuyisiraamu ebya siniya oba idadi and sanawi examinations board wansi w'ekitongole ky'ebyenjigiriza ku kitebe ekikulu ekya Uganda Muslim Supreme Council olwaleero nga kiyita mu muyambi wa ssaabawandiisi w'ekitongole kino Sheikh Isowedi Katumba kirangiridde ng'ebigezo by'Oluwarabu eby'omwaka 2023 bwe bitandika olunaku olw'enkya mu butongole nga olunaku olw'enkya ng'ennaku z'omwezi 20 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka 2023 zinaagenda okuweera essaawa 3 ez'okumakya nga tutandise okuwandiika ekibuuzo kyaffe ekisookera ddala. Sheikh Isowedi Katumba alambise ku mitendera ebigezo bino mu bigenda okukolebwa n'okukomekkerezebwa. Nga siniya 4 mu misomo gya theology emala ng'ennaku z'omwezi 25 lujja kwa lwa mukaaga. Ate siniya 6 mu bibuuzo era ebya theology bitwalirise thanawi yejja kumala ng'ennaku z'omwezi 28 olunaku olw'okubiri omwezi guno. Okwawukanako n'omwaka oguwedde abayizi abeewandiisa okutuula ebigezo bino omwaka guno beeyongeddeko nga idadi oba siniya 4 erina abayizi 1881 abasuubirwa okutuula ebigezo bino so nga thanawi oba siniya 6 erina abayizi 2023. Abayizi abasiniya 4 abeewandiisa era abagenda okutuula ebibuuzo byabwe omwaka guno bali 1881 bwogeraageranya n'omwaka ogwaggwa 2022 baali abayizi 1451 nga beeyongeddeko abayizi 43. Olw'okuba ng'ebigezo bino bikolebwa okwetooloola eggwanga lyonna ono agamba nti ebyo ebyokukolebwa mu bitundu ebyesudde Kampala byatuuse dda gye birina okukuumibwa kyokka n'alabula abasomesa n'abakulu b'amasomero obuteetantala kugezaako okubba bigezo bino. Ebibuuzo ebyewala ebyembaale ebyejjinja ne sitaani yonna okutwaliza wamu byasimbulwa wano ku lunaku olw'okutaano era ne bituuka ku lunaku olwo. Ebigambo byaffe tebyawukana bya bulijjo okukuutira abakulu b'amasomero n'abasomesa bakalabalaba b'ebibuuzo n'abayizi obuteentantala kuba nti batigaatiga n'okusunaasuna ebibuuzo nga tebinnatuuka mu bayizi. Abatandisi b'amasomero ono abakubiriza okwongera okunnyikiza eddiini mu masomero gaabwe olukiyambeko okukyusa n'okutereeza ensi eno. Twongere okussa eddiini mu masomero gaffe. Masomero ag'abasiraamu agatali eddiini twongere okussa eddiini mu masomero gaffe tusomesa abaana baffe eddiini nga bwe nkikoonyeeko nti bwe tunaasomesa abaana abwe eddiini abaana baffe eddiini tewali kubuusabuusa ensi ejja kubaamu omulamwa. Amasomero gasabiddwa okugumiikiriza ku bayizi abatannamalayo bisale obutabakugira kukola bigezo bino nga bw'onnyonnyola. Bakubiriza bulijjo ne tubasaba twakunganya abakulu b'amasomero wano na buli awali ssente ennene abasomesa abo oba amasomero ago abakulembeze b'amasomero ne tubasaba okuba nti abaana baffe babaleke bakole ebibuuzo akalumidde akasigadde bakakeriyalinga oluvannyuma nga ebibuuzo biwedde ne baleme kugaana abaana baffe kola bibuuzo. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukuru.